When you have seen God wiping your tears, kintu kirala okugamba nti alokola era awonya kintu kirala naye nga waliwo ekyenjawulo kyosobola okugamba katonda yamponya katonda yandokola katonda yanyimusa katonda yanzijako ekivume bayibuli endala bulungi nyo omukyalo nno penina nendabengeri gye yayogeramu eri obulamu bw'omukyalo nno nayogera ebigambo bingi nnyo even today as we speak era nga newe twogerera waliwo amalowoozi abantu ge tuwulira okusinziira ku mbeera gye tutambuliramu ne bw'oba nga oba ogamba ky oba ki olina amalowoozi g'owulira ate waliwo part gwekwatana bakulabika waliwo part eyeetanaba kubikkulibwa and there is a part that is not yet revealed bayibuli yetugamba nti omukyalo ono Anna. The Bible says that Kana n'agenda mu maaso ng'obulamu bwe bwakwemulugunya went in her life complaining bameka kuffe ng'oli wano ngakwe teweemulugunya how many of us who doesn't complain nga tolina kyona ekikusungwa mu bulamu bwo But for you, you have no problem in your life. You sleep well. Live alone in comforting yourself. Hallelujah. When we come here, we just hallelujah. We encourage our souls. Yes, we have to. Amen. It's like when you need, you disguise. Nga olinga. So you put on something when the real is. Kana was in that life of being tormented. There is an area in your life that are tormenting you. And some of you, no matter it is fire that God has provided, you are tormented by being a terror.